Zanero ne wakusanga ne nachi. Inze ndabye ebinyuma
Kusiam kama neema karasajia. Mutinda. So, ma niroko down nidujikuba, nidujivamu, nogende no, nogende no azaniro kangende no, nimbulira ate watoroseyo, ate wazeyo, ate wakozotya kati chie chitambula muziki chie chitambula. Ano azaniro eh? Mm. Katonda kwati ntaluziza amanyi. Naziwa bajasi baba amanyi. Ngachimayi basoluzirwana. Zanere bizibyo yita mto byevu mamwana. Zentaloza katonda za bakutadde mugezo kokulana kubazi baza amanyi. Abachimayi ntoli wa amanyi kuzikuteekamu. Kati bucha kumachano nolemererwa, nolaga nti osudde bitala. Obo muvudde mato bo muswaziza. Neke nyine amazima ngai katonda atachawa, atachawa mtu gwe yatonda ne yasubulu kunyiga mbu. Kati so bino tetu bikwa kwa watu ina amanyi. Mbera kuti doteri ya ansala. Ne. Zadela zediwa. Ne baba zanero. Tubikola lwa kuba nti. Manyi ga katonda ne miweji tutuma kuba sife ba amanyi. Zanero amazima gali nti tuli eno mugeto tuli mulake City Music ne tugamba God first katonda ya soka. Kati bisigadde bena bena ne bidako so. Awali katonda twali kiswagana nabagamba kuva mtandi kwa zanero ndo ali katonda mwana tewali kigana wali kigana abantu bakula bango genze mu Sipapa Entertainment ne bamanya anti akajoka sambi ogenze wali sente ate no bulukayo chikuru chali genda ali sente chikuru chali cha kusamba kaje chikuru chali cha kusoma abantu bano babera bati abeyisa bati abomi bani bobera na osobola okufinga vibe ya manyi ngolina yo kusenga ngoline bachali babali mugeto zanero ebisoye singa tusomalo abigambo bya bantu bi batugamba ne tusomairwe ebi bituisemo obo kitegera mugana ente chibato chiisemo obero chitankana baba bachigamba ngo so chikiririza mjaswa kwanti bachigamba ne batumaze chiita mu chituka mukono chiita mu manya no mayanti munsi you have to ask Nze ndi hustler. Ndi one of the hustlers in Uganda. Hustlers bangi. Ne bazamu kama nti nzo mukubo. Sinze nze kandi bana baganda bangi hustlers. Bachali bangi bano babadewo long time. Baba zanero. Buli omu atambuza olugendo. Obo kitegera muganda wange. Ne wakati mukutambuza olugendo lwo. Olutambuza kyenkana ki era oyina kukkiriza kyenkana ki era okukkiriza okukwa oyina okujja wa. Teryaga bakukkiriza okujjako Katonda. Kitegeeza oba tokkiririza mu Katonda byonna bibeera tebisoboka. Bazanero singa si Katonda bagamba butida mulalu butida simaa biki biki. Banjogerako ebigambo bingi neezi bazanero by'omanyi. Kati singa si Mukama bazanero singa si kyakwatagana nawe singa twakwatagana luli n'ebigwa ne bazanero. Era ne kukitimba kuno babeera bambooza butida aliwa era mukyamanyi bagenda sanyuka nnyonza ate oyina wuli dengo manenga momya yakubye ebisolo ya agenda sala bisolo wata yimba bisolo bisala ado sala bichi bazanero waluwe bisolo bisolo ya chikabinge waluwe bisolo bitulira mu mbera ngo ina bachali bonenga ate balabe jolinga nabyo bisolo bikulira side kandi wabera one bisolo byo mukibira wild animals kati zanero ebucha kumacha onaze kubera mu bisolo baba ni kosoko ndete soko je munde tero ku bisolo byo tobira munde tero bazanero soko mulaga chibaite chisolo chifu Omulawo mukulono hey. Kati ebyebi mu kubisolo. Ebisolo bibi no biraba. Okitegeera bamugamba tula nakola ki? Natula. Ne kati ate kino. Anategeera luzungu. Kati kino kiba kisolo mu bisolo. Yadde tuli mu geto nena petubeera n'ebirungi. Kati bazange kye malengezaako kugamba nti ebisolo etugezaako kwogera kwe bucha ku machano funo muntu nagamba nti nezanero walai zanero wota bandote ebisolo kyekyezo bo ina kubeerawo bazanero omuntu oyo aba akwetaaga nnyo bo ino beerawo kati akayimba bakayita wota bandote ebisolo ebisolo solo yangu wabibi n'ebindya ebindya ng'obulo gwe wota bandote ebisolo ebisolo solo ebirozo bin'ebindya Byerimbuza ko tulo ke kaimba ke tugenda okola lero ke tulimu ku shootinga video lera ku lwa lero era otsangide nga twamimidda bazanero chogere nyonti mutida wanyumi oda ngenda kubuza luli wangamba nga chidda munyo na amanyi chogere nyoto ngere lewa anenda baba zanero kate chitenta kisakogerera wagulu kate kirabikako kirabikako era ogama ndi sinyumye muganda abira oba wafitina Wadida, kanjo kero nyo na amanyi wagunze. Wewele nyo wali dara. Wagumite. Amina. Ate mulone ngoma. Eno hiti. Bugami bazanero. Eno hiti, ato chimanyi. Ate bazanero ya gwe. Kasita nyo kero ate wajima. Teri ya jima. Eno hiti. Abana bazo wano ne batagala tagalawo ne batukuba kuba enamba awo nga bayisayisa naye era akasengejja kamaze ne kagamba omuyimbi yono n'abayisi bazano kagambe nayo kyogerero kabati ne bakuba kuba ne batagala tagala
Kati baba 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 baba. Nange mbadde je ninga mbala. Ngo bala bakuba akuba. Aye. Eh, oba nkala iniko mu banka, osobola okujja nokuba muno kuba notukali kashya na gamba. Daya mabeka. Kati baba gambye ndowoza. Asija kwetu alirawo. Nenja kama ndikatonda wa amanya, akole bitasoboka abantu baloza nti bisoboka. Ate nga waze nteri tasoboka ochikiri. Bidi ya njirimu. Bidi ya njirimba mita ziga fix. Company nene nyo chogere nyo nti company nene. Company nene nyo. Ziga fix takola chifana nye chitakola hit chobala nze nkugambi nze na uli doli marusindi se impuliramu ngambi okwata video nezija ziga fix takola chifana neta ba hit so wado mugeto wagenda siwo kawo hit yeyo kubiri kuba bakaba sajja twajitekayo siye yoka omoyo simo vumoyo soko mleke wala kaimba kanja gala tuli efene yo emmogoro nga wetu zanyi sensigo tuli efene katuli efene Emogoro ekyatambula twabagamba tuline nyimba binamu atano ezili ku mogoro tezinagwa yo kati sometimes tutukesa ntujikuba ne tulianga ne mitwe jituluma ntujivamu ko ntufulumamu kati ntufulumamu kati wakati bobale subi wala wakaimba bakaita subi ko twali tumugole mogoro ntuva ntuimba mu kwa usu kane tukomawo mu kitabo mu mogoro ntukuba moyo mu myoyo nyimba nyinge ezezi kulukuta wali wakati mu mazi ntakulo mtwe ngano nyabye nkugamba Bwinga tagata mu bigambo byange mukwano sagala nkunyize Omanyo kuva buto n'abakulu bakingamba Nkyo soka n'oloza mwana wangu soka n'oloza Sagala ntamwita mwe ugambe nti ebibuzo nabigudde Bambi mpakadde I explain buboya gara ninde N'ekikesi kyajjula kye natereka wansi w'ekitanda Muli amabasa gajjula dda Ebbaluwa z'omukwano munda nyabo ne tunatuka paka kukola nsoja Njagala kolansi wali wakati mu mazi Kolansi gamanti omukwano gukweke wakati mu mazi Guchamukire mu mazi kagugire mu mazi Kubugumire mu mazi omukwano Akaimba kuna kaimba ni mganda angi sisi. Na ye baba, ani ya wandi kebibu. Erito dhari ya wandi kila, naline sisi zolo yo. Kenedi hali. Aline yadja. Aino bocho mbulido, wali sisi zolo yo. Sisi zolo chari. Ikijari muhaso. Ani mine mitu sibi ya kubiri sisi wano guwa ugu. Sisi zolo sibi mwari mweko wana ye musoto dia. Sisi kubanga kone, banda mauli ye mwari mwari mganda angu kukuba. Nene sisi kubanga kona mganda angu, wali mganda wangi. Zaniro mtu wabela nga mganda uchikiriza nga mtu mantino mganda nge tuina nabalabe bitu wawula no gambo yu mulabe kati sikizo si mulabe Emisoro Webare Emisoro Naba kanya Vidi yetandi se o vate natandi kawa Vidi yetandi shootinga kuda pati sezimu kati utuva wano tugenda kukazi Tugenda kazi kumazi Tugenda shootinga video emisoro paka kumacha Baba zaniro ino kulabe emisoro Mwini mbaru wakuba no ngamba baru itanyuru Muna mbuza ntichi chinajizemu Bano siza batuma okuyimba ebinyuma Muna mbuza butida ya jizemu mama Siza batuma okuyimba ebinyuma Zanero ulira bino Onyumisa onyumisa onyumise mikolo Akampani mituko na iskapo We go rise de majela siba winakea Fetu ato wanyote tutia visago Saundi yongeza baby nkunyige mchi wato Oliva vile atera kwenda kato Neo sele za biso Kato waka mandi Sima nyoba nyabunda bachevu Katimpuli na ntandiso kuo merate Sima nyoba kalenda biechevu mama Puli na ntandiso kutungunu nenyo Wali omu ntukwene nge dajeno Ngali na mwenge rijevi kula Kata mandi Omwana alandiso kona video Mama zaneno gweno chari kumwana Ochari kumwana Ewa mia bisoro Nera ngambye muzeyi wafe yanyize babazanero simawe tugenda chikolera kubaga mazi magali tituliwa mu nsonga zino ye bagira ngamba zanero muganda wangu Tiwe wayanyize tugenda nawe kusi Bango wabangambye tiwe wanyiga wabangambye bagaye muzeyi wange yanyize muzeyi nagamba akakana rakike kayimenyi bazako soka nkubirira ini ya Bobby
Muli imboro yesingo kunyumira. Omtima gumenye sina enga chemanyi mnyanyi nawe gukumenye se. Abantu buli otunula bayongo bedere basubiranga byaukana kubibala bate. Abalala bone babeta mwabanyigirizibwa ne babulako gye balopa bawe. Nanije wandi badoropera nayo kibeera kizibu okufuna yo wenkanya. Kugamba tosigala wansi siwe kusula situkawo mangu otambule. Musiteri changu olugendo luwambu imuka tugende mu maso. Situka tutambule mera emala mamanyi naye topowa tugende. Olugendo luwambu wetulemerako tutu. Nkugamba situka tutambule mera emala mamanyi naye topowa tugende. Topowa tutambule olugendo luwambu. Zano wiyabino, bino migamba, weye kubagiza muganda wange nkugamba situkira wo. Tulina omulimu omunene gwa kuzimba Uganda jebye simisa abalida. Boba tosobola kuduka, wachiringo tambula. Boba tosobola kutambula, wachiringo walula. Boba tosobola, wachiringo. Echo nache chiki. Eri solo ongabi. Sa. Tukume. Papa, eli solo zengambi. Nenga wama sanero. Kati tuja. Jukira chikadyo chagwa tetunamuta. Mpuna tetunamuta. Emogolo tetunajita. Walwe njimbe zatu luka baba zanero. Tuina kaimba kebaita omukono kataba kutemere mumbazo msau. Tetunakata. Musiki waliba na Uganda mutuwe uwi opportunity. Mutuwe chance. Mutuwe ngele chance. Ndala batu wada chance. Ini nyabutida jiri. Kati muteke ko butida owebi solo. Yeah? Butida owe mogolo bakaba sajja banyumebi solo. Butida muchi soko demu. Ulira. Ah, uli owo inamuita oti. Bakaba sa uli ogamba oti ogamba. Butida owe mogolo bakaba sajja banyumebi solo. Ezija jojo chije chibira we chitindi. Yenze butida yimba bakaba sajja banyuma. Ochegede. Yenze butida owe mogolo yimba ani bakaba sajja banyuma. Katuina kaimba kapepa kaita batia? Ebisoro. Kali nokolo otia? Katu wetu akola concert tugamba nti bakaba sajja banyuma ebisoro concert. Kwabina kaimba kaita bakaba sajja tuina kaimba kaita bichi? Ebisoro. Webale. Tugende tubalirize video yenu. Tugende kazi. Kuda final channel ko limbade mumbuza butida. Ndoza kati mumufunye atolimba na munyongero sound yeyo. Sinalu batida bolo, sinalu kuta bolo. Sound ya tambode. Sound ewede ko muliro. Tuja jifo na kale kiria. Kuda final channel tuline record era butida nga kola video ye bisoro. Mugende ku YouTube channel ye oluimba jeruli era ne kuda final channel mugenda mamulaba. Go!
kuda final channel kuchali tuchali no muyembe record era buteda bakaba sajja banyoma emogoro bichi bichi kati ali mu bisoro tuli wano yeah. Ziga pixa kola video chetuka kase negenda kubera hit ya tabunyo recordera seba cyo kitambura ani kakati natandi senja kakati pressure natandi sujisa la kwa mini mbiko ya babazaniro umuntu wabira bayinzuru za mujasi ya malala byangu ne wajitandi semisana wabaddewo kirundi ne wabirabi kali mbira natandi so kupondoka nenga kino kugwa chogere nyo chigenda kugwa chere chigenda kugwa ha iye omuziki video wajirese mu nsiko rwachi ebisoro bibera mu nsiko reri soro kitabira mu nsiko babazaniro ebisoro babitwala mu nsiko bana abantu basanga babitemera temera ne mimwanyi ebisoro buza suna bendi ebisoro bibera mu ebinyanya nyanya oba azi siri wa binyanya nyanya astagafurula wali wa biki ni musajja wa imani wali echempu ndi wa mbuzi wa mbuzi oli abole mbuzi era obato ina mbuzi tozala ibigonya bya mubambi industry omuziki tubadde mu lockdown ne tuvamu lockdown wajikuba ne bagamba ono muyimbi wa lockdown lockdown negwa no soko oliensiko yo sanga ebisoro no komaonga kati lockdown eweddeko no lete ebisoro kyo sobera mu bisoro bino baza nino zintu alango muyekera muziki gwe Uganda mansonge bimu kubye bisinga mbyagala ne mulimbi esagala ngabiru mate ngabinyiza ngati kyota yagala ngabiru manyone bageto yuti nge nkokoleza abasajja buzi batukuba tenga batusinga sente batusinga ne emyaka alenga bandi bade batulirano ne batterawo mukono ne bagamba nti amugende banamwe namwe mukube ne bakanya just party kako bin majweteke Chiruma kakati ate tetuina tundile nyo bintu bituluma tulina tulya biki betu inokola kati bino betu inokola bino betu inokola wadenga tubatu bikola nga mama biteka mu mizizi ko jabwe bituluma wabere ne tetuina tundira bulumi jukira bazane tulina tulya chiche tulina kola era nga tubagamba nti abantu wagira mu losi ja kulimba bazane tu redo baweleza tugenda baku muziki mungeri no na je tusobola kumanyiga pege tusobola fenga fe kwate tuli bagaga tuli bageto yuti Omuntu oja gamba oligeto yuti toli mugaga ne bagamba we wali musipapa management ne wali sente buli kimu etwala baku video ya mutindo gwa ziga okitegeera etwachira aba kati bagwa mulagamba ani yakusaini nzira majja wagajewa akati bine bintu bibera mukatonde saa zino no bajiita Lucky City Music Lucky Management music. Soko leto musajjo oyo gipiri gipiri jango we twatandika mu lockdown Omaechu soko usansuwa kwa utida. Amaje goto gata, labo ngali. Soko mbonge kwa jipiri. Omaje noko galao. Amaje walaba nyo. Amaje to gata, aha, no, no. Walo na umularo woku satu, kwa etero woku laba. Walo Bruno Sino ne wali. Amaje gabiranga woku gati. Amaje gabira woku gati. Soko mbuli, Lucky City Music. Lucky City Music ani yabasaini nze ani yabadde musente kuba emwali omusajja yagende wasi papa te yafulumya yulu yimba luli ku level eno wa David yeli ku level eno kati ani yabadde musente gano manyi Lucky City Music manyi gamu kama bine bitu mwana biri mu katonda okuva je byatandikira paka we biri kati era kya gambye katonda siwe kiri jaja pastani pastani abatadde mamaja obandi abasomedde kuduwa bino bintu biri mba pasta bino bya moyo gwa dala baba zanero bino bintu ndo mune wetu watu yogera bije mu kusaga kuba tuli ku moyo gwa dala tuli ku direct mission mission je tuliko yaku inspiring abageto yiti abaletu balagenti bisoboka kwako za abana betu agala ku inspiring Buli na kutubira nabo nabo bashimanyi kati baina kwebuza kona twagala balaga nti bine bintu bikola ki byadala oba alwo promoter oba te wali baluwo mugago bate wali cho ino many Lucky City Music happy management bazani na bagambi sigera balaga manager wange sawa zino labo gusoko ve mutala watu live kakati Bazani naba sina balaga manager wangu wansonga industry no manager de ngokola zino. Manager inzo mutekani batekala ibigambo. Nyingi nyogononyereza story ziri mu industry no jatia baba zaniro. Okay. Kakati tubasanze mukola tuinzo baleka ne mweyongerayo ne mukola mpola waliyo chogamba. Chenga bachiri chimu ebisoro chikajjo cha go wampu na tulifinga itwe ku bensige zona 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 nyimba tugenda zita ziri zino zino ebisoro bivudde ku mogoro obakati mogoro waji omuzano kati ndiye mogoro limwe nyimba binamu atanu baba zana lingenda bagamba kakati twafulumiye ko mu mogoro so atuingira ko mu kibirira jo tusanze bazana ebisoro biri muno
Eranga utabira stede bulunjo inzo biruta. Wetu nalaba video tugenda labi ebisolo. Sija kutendira bazani kwa Katonda ya singa manje sina manyi nae. Chemanyi katuli mu bisolo. Wetu nabifuluma tugenda kuingira chikajjo cha Goa. Just abantu bagira tsaba be stede bo babiri uja singa balabe insonga zino. Babere unga balaba. Bajja bela unga. Obasubiza muziki gwoka. Nguliko yokasinga nayomba na muntu yenna. Siri wakulana na mtu hii, na wala tukena baku wanguliko. Na hiche tusaba chili chimba zani, luambi, simbu bi. Aba ntu wapo, ni bachari wafe, na batatu wakala, na batu wana, na batu jaji nge chitono. Doon songa kato da singa amani. Teri mtu wako zechi. Teri mtu watu kili deso. Hii meseji yangu wazani. Kalo, likuda final channel, na wagambi tukena kuwa tukavaringa VDA noyo na. Ila tujitekeo, chengu gamba tuonkuba strike. Kuba nino okusindika paka zigawana ate kifananyi ekirikiria. Amina. Kuda final chano kuubira mbadde mumbuza nyo butida yaddawa butida yaddawa. Ndozera mulowe ndi. Mo fire. Kale. Yamana. Mwe balikereramu. Amaje gabereho God. Love this music class nas. Ugambe yakandi. Yamana baba happy big up on yourself. Presubize yakandi. Presubize that. Woyita nga odanga nonchima. Ane dakati mpita mumanja. Kubanjo banje. Banje. E banja ligeze. Ai banja njali geje nuli leko posta no bulango. Ngala tujja na sai. Ngukube mwe chivule mukono ku base. Sina bizu nali kujemedeko. Tojemanga ko. Amen. Definitely. Yabale kuwagira. Ndera kutenda final channel kwetuli. Yeah, man.